Mpuliriza omulungi. Oluvannyuma lw'okufundikira essuula abantu balamu Mwenyango, bwe twalabidde nga munnaffe aggalibwa mu nkomyo oluvannyuma lw'okujwetekebwako essango nga mbu bwe yali atemudde abantu, kitumanyi nga ddala teyali takikoze. Mukkirize mbaanirize mu kitundu kyaffe eky'olwaleero nga tugenda mu ssuula eno mu k'omusajja Nkwale. Nkwagaliza giwuliriza obulungi. Dimansi eba eggwekeredde n'ebyokugwa mu mbuzi ekogga nga bifuuse engeregeze, natandika okwekkaanya n'okwetegereza ensi bw'eri nnakampaata, n'ekirobera abazadde obutalambika n'okubuulirira abaana obutafuuka mbaki, emisegula, emisege, emiregete, emicumiiru, emizombo, ne badda mu kyensi eri bagolola ettumba. Kino nakiraba jjo ly'abalamu. Ewankata omusuubuzi ow'embugo ng'aziggya mu Buddu. Eyo mu kutalika kwe akamasuje kaamasukirira ku mwana muwala ekitalo obutalo. Olw'obulungi bwe ng'amussa mu kiyumba mwe yamukunkumuliramu ebiwanga ebiwera nga kaggalanda wa buwala atalina kye yaleka ku kamuyonsa nga ddala agaasaaka. Bba yayinzanga okumala eddaaza nga talabiseeko waka ng'ali mu kwekukula na nsimbi anti ziva mu ntuuyo. Kale mukazi wattu ng'aluma gw'engulu okuyimirizaawo abaana be n'okulima ensuku za bba ku byalo eby'enjawulo. Oluusi nga n'ag'ettaala gabula n'akoleeza emimuli. Kasukaali kanywebwako nnyinimu yazze era afikkidde aleka amusibidde mu kabada gw'alinywa ng'akomyewo. Nga bw'akwata mu ddemeezi mukazi wattu atema bikajjo bya mu ngala bye bisekulwa ne balyoka banywa ku kacaayi n'abaana be. Ebyo nno tebyandimulumye nnyo naye okumulimisa ng'akalogoyi. Ye bwe gutuuka okubitunda nga tamukombya ku nnusu wadde okumusiba kade, okumukulisa empewo y'oku nkya n'agumira ku nkumbi ne ku bwana bwe, ng'ate fiizi nazo za bulumi. Leero basomye ate luli bagobeddwa. Kino bangalobonani abaasiibanga okwo kyabawa luwenda guyite mwagaanya, empungu oba ekisinde eky'okumunyumiikiriza ku mmimbi, oluusi n'okumukwatizaako mu kumutemerako ebikata ebibibi anti abalya n'enseeke ezo obamanyi. Okwo kwe baayongerezanga okujolonga bba ng'okumuweerera enziro n'okumukolokotanga nga mbu mu buvubuka bwe bw'ataabeeranga na mukazi omu anti nga buli amuyita mu maaso tamuwona. Mbwera ng'atera n'okuyitako ku kyalo ky'omusingo Nakasiyazi. Abangi bwe bakwebazanga luweze, baana balenzi bino baabitokotteranga omukazi okumutendewereza akutuke bawulire ekiva mu kisaka anti anaageya nanfumba mbi olumanyi n'olwa ekinaakulyako amenvu. Bino byali bigambo bya lusalo, ebitemerere, ebitaaliko mutwe na magulu. Bino mbinyumya ebiyengeyenge bijjirira n'ebirowoozo binneesomba bwe ngattirizaako ebya jjajjange bye yannyumiza nti abakazi tuli taba era tulinga baana tulundwa na mumwa ng'embuzi. Ne ntokooterera. Ebigambo ebyapokerwa nnakyala yafoofootoka awatali na kwefumiitiriza wadde okugaanira bba nti tabikola. Yabigatta bugassi ku bbanga lye yamulakaasizanga lw'agenze mu Buddu. Yeeziranga kuboneka n'atuukira mu kweronda, kwetoola n'okwerumaaluma mu bitaliimu ng'ezo embuzi zikimeeme atunda ntunde, keebe ng'ettiddwa ng'awaka bakoma ku nkulo ne kaabuuyi. Mukazi wattu nga tamugulira bikooyi wadde ensukumali, bunyere nga bye muyita ebizigo. Kale teebereza
ezaamukubyanga n'omusulo oluusi ne zimutunga ku masongolankuyege ng'aziyimbula nga tamugambyeko nti woowayi ng'amulekera kukompola munyeebwa ng'agukyusaako nnaku nkulu nga ku lw'amazaalibwa ge lwagula ku bbango naye Ssajjabbi nga bayitabulako kalungi nkatanga mu kugula eby'omu nju nga tewali amukwatira nsawo ate ekitaasanyusanga munne naddanga mu kwerigoosola mu kweringa mu bino ye n'atamunyiriza. Ku nkomerero kyamutendewereza n'atandika okubaliga n'okusala batta kasita bba amukuba enkoona ng'ebikere bitemba enju. Yaganzibwa Kiduduli w'essajja Kiddo mbu ye yamunaazangako empewo ennaku n'amaziga munne byamuliza. Bannange okuliza kitegeeza kukaabya. Okulira kwe kukaaba. Kati okuliza kwe kukaabya. Oba mukitegedde? Waliwo olugero lugamba nti malizi masajja galira gavumbeera. Nti omusajja takaaba byawoowe akaaba muli mpola mpola kye bagamba nti malizi masajja. Kati okulira kwe kukaaba. Kati wano agambye nti ono yamuyozangako ennaku eya munne gye yamuliza n'amaziga munne ge yamuliza. Oba mubikitegedde bannange? Nenkakasa mubitegedde. Agambye bw'ati yaganzibwa Kiduduli w'essajja Kiddo mbu ye yamunaazangako empewo ennaku n'amaziga munne byamuliza. Ogusajja gwegazaanya gwekuyenga gwerigombera omwamusajja munne awatali kutya. Kino kyamubumbujjisa emmeeme n'emukuba ejjebe omutima gwe n'aguwanduukululira ddala okuva eri taata w'abaana. Ekikolwa kino kyatuluma, kyatusiiwa, kyatutekemula muka omusajja alina n'abaana abatuuse n'okuzaala baana bannaabwe okwedibonkola mu basajja. Nkata waliwo eyamutemyako eyamubbirako nga bwe waliwo ensolima esomola ku mutwalo gwe nti etuuse okumuttira amaka bw'ataawonga ennyo atuuse n'okugwa mu masiga. Yaddamu kimu. Emmese okugitega ekinyeebwa ku kamasu tekuba kugyagala, baleke endibakwasa era ekisirisa afumba ajja okulya takimanya. Mukyala wange bamukonjera eyonsaalwa. Omukwano gwabwe gwatinta ng'ekiryo ne gugenda mu maaso nga kw'otadde okumusundira okumupokera ebya ssava n'omwenge. Omwami yatandikanga n'okusula empala omwa munne nnyini nga yeerabidde atakya musajja munne bw'atawangaala. Balo yaddanga Kiddo ng'omukwano ne munne bagusindira baguteetererako bagutijjizaako mu nnimiro ne mu nsuku. Lumu abayizzi baabagwako mu kizigo nga bateeteranga sseggwanga ku nseera. Ekikolwa kino kyaleetera batamiivu banne okumuwaana, okumusuuta, okumujajjatta, okumujeeja mu birabo nga bw'atali mutene era nti ye kkonkome anyeenya n'omuwafu. Loodi n'akikinala n'ajagalala nga bamuwaana nnyini. Olwo ebita by'omwenge n'abitumisa ndasi n'emisito gy'embuzi tyagiri n'amema ng'eno bw'atunulako erudda n'erudda. Obuluulu engalo bakubye Manooti n'ayimirira nako nga bw'azibirizzaako n'okubawuubira ku bugalo bwa Ssebaggala. Ng'eno ebivuga embuutu ne bisekebbuka emisekerannyuma ne gyogera. Olwo n'abalagira bamusuuliremu ku kayimba kasinga okwagala n'okumunyumira akagamba akayimba ko we kali wano nkalaba naye nga tekayina ki. Akayimba akatalina ki omuntu ddala ddala akatandikire ludda wa naye owaayi kakayimbe bagamba w'ennyimba mbi ng'ayimbira mbabe mujja kukkiriza nkayimbe nga bwe nnaaba nkayimbye. Maama luno, maama luno, maama luno, maama luno,
bwe mbasomera ebbaluwa evudde ku ssaza baakabasajja bakkiriza okubaagala maama luno okwagala amuka omusibe n'olukono osimba ne segaleeti ofuuwa n'obu n'ebisenge maama luno nkaata tonnenya kusamba ddirisa omukazi mwagala bannakooki bannange temuutuzannyisa tugetagete eppapaali ne liibala emmwanyi maama luno n'ebirala bingi ebijolonga n'okufutyanka nga byonna biri mu kayimba. Bino byonna yabikolanga lunye n'okweyita sseggwanga y'ekyalo, emmekete, eŋŋwaŋŋuli, empulukya, munyongo gy'obeera takimanyi muka omusajja nkwale bw'eyita mu luggya eruzisa. Omusiguze mupeekerezi wakubiri ayinga okuluma, okuvuma, okuvvoola n'okujolonga eby'ekitalo. Muvumu guluggulu akulya namu olugaayu taludde amutisse ettu lyamugema akasugga ne kafuuka enjagi n'akuba ssemukiti yeewaanye bwe bakalya bw'atanyigirwa mu nnoga. Lumu baasisinkana mu kkubo emmeeme yamugwa wala emukyekedde emutyemuse emukubaganye baayisiŋŋanya nga baakigo ng'ate bulijjo baasaagiriranga. Embeera ey'akazigizigi yalanda Nnamulanda ng'amabeere g'embwa. Bwe baasigulira omukazi yajja okunneebuuzaako mubuulire oba nali ndabye ku baagala n'ababiri abo nga bapepeya. Nasooka kusirika sakkiriza kuntuuza mu byanjanjwa. Naguba buwafu olw'okugenderawo okumugamba nti nze mbimugambye naawe omukwano ogumanyi gulinga siiti gusiiyiika n'okusenkenya ng'alinnye mu lunyata muzibu gulinga butiko. Yakanda kumpeekereza bw'atajja kubiraalaasa bw'atali mwana muto nga nze cce. Yaddamu kunnyumiza byalaba mu buddu nga mpuuna buwuunyi bwe ntyo. Kyaddaaki kale oluvannyuma nakkiriza lwe namulaba ng'amwasiza ku ndoddo. N'olulala lwe namulaba ku makya lwe namusanga nga bamattuka mu nju ye lwe nakeera mu mmisa embereberye. Kino nakikola lwa bwesigwa n'obuntubulamu bwe yanteekamu. Yakikakasa nti kituufu. Yadda buzzi kuka mu buliri emmere teyagikombako era agamba bw'ati. Namala emyezi nga mmaliridde mbakette mbakwate lubona. Nalaba sibakwata nga n'obwola obunsenkenya bunkalanga mala byambulago n'ensunkuna kudda mu buddu mu gyange. Bano nabaleka batijja bawuuta mubisi ogwabulako akatono okubakwasa n'embwa mu mannyo. Bakazi banne baakanda kumugambako alekeraawo okugegemula ekiwejjowejjo ky'omusajja n'okuneneggula ekitiibwa ky'obufumbo ng'addamu kukoboggoka nti maama siraba kinnumya ntyo nga nkyalimu olumuzuulo lw'emmunye nga ndimu n'essupu bwe ndisibwa akaba ne banzisa mu bbaasa ndiba nkyacakala wadde okukomba ku twenge mundeke omwana w'abente munveeko ky'ofa togabye mufe ku midaala gyammwe. Nkata ye yaddamu kwefulubenda kukolera baana be. Ebbanga teryayita omukyala n'amegguzaawo eddenzi. Nkata yeekejja essanyu lyabula okumutta. Agenze ne musinziza awonze nga bw'alondobereza nga bw'azuukidde bw'afunye omusika lugabanga bw'ateerabira banaku biri byonna ng'ayeerabidde. Abiyita nabyakukonjera mukyala we n'adiibuuda akamoome k'omusimbi gwonna gwe yali yakukulira. Nakawere kyayoya ng'omwami kyaleeta. Omwana we yaweza egy'obukulu emyezi 4 yatwalibwa mu kkanisa okubatizibwa era kkanisa yakubako bugule n'efuuwa bufuuyi. Bonna ekyemisana baakikwatira Wankata amatama ne gafunye ebikonde. Si kubiri ebinnonnogga ebicepere emikubi
ebyali ku kijjulo amakeke. Enkeera kwali kwalulibwa mu kika ekirala ekyanyiga omuzadde enzaala bakuzire. Omukolo era yagwekeka, yasooka kuluma gw'engulu n'okulinnya mu kyoto nga bw'ataali mwetegefu, era akalira bwe kaamubulaŋŋanako bw'alaba bimufuukidde ebyakasenyankuza atyabaza ezimwokya n'akkiriza ng'omwana bw'atali wa mu nju, era n'akalira kaamukuba ettale ate kabbulukuka gaamumyuka atuuyanye. Balamu be baamusoyanga bamwokya obubuuzo obw'omuggyano gye yamwenda naye ng'amatama ntengo. Wano omuntu eyali asutamye mu nkuyanja y'abantu kwe kuddamu nti, "Mumalamanda, ffe taata be tumumanyi, mwe temulaba omwana bw'afaanana olw'ensumeka ennungi Kiddo? Webale gadde ajjanjaba si yasika, temulumanyi." Ampuliriza nkusaba okkirize ku bigambo ebyo ekitundu kyaffe eky'olwaleero kwe mba nkibikkirako. Awo wennyini awo omulundi ogunaddako nga Katonda akkiriza we nnaava mbongereyo n'ekitundu ekirala. Atakumira mpeera nammwe nsaba abankuumire. Mubeere bulungi. Mweraba.